message mbagambe tetugenda kujja naenda bidawo nga mukama bibadde byokutebe nanga abisolovinze ku last nensobola okubanga nzija tetuba na bulango ku sande naye nge nakuz'omwezi mukaaga omwezi ogujja aba UK mujja kubeerayo n'okwekalakaasa okwekalakaasa kuno njagala okwebaza abantu abataddemu amaanyi mu kwekalakaasa mu diaspora mukoze omulimu mulungi nnyo kubanga waliwo bannammwe abaalya ssente mu diaspora nga bakakasizza ba agenti ba Museveni ne Museveni nti mu diaspora bagenda kugobamu okwekalakaasa twateesa mu revolution yeno buli owetayi tumuteekeko omukwerege kubanga bamatayi batera okwesuula eddalu buli kimu tukizimbeko paralelo gwekasaba teekawo owetayi bwepaba wabeerewo omukwerege amubeerawo okumpi bw'olaba owetayi ng'asuula tawulo omukwerege kwata tawulo gwe gikwate ogende mu maaso okitegedde so Mayiga ebintu byagamba mbu yagenze mu luwummula abantu be California mutunule nnyo waliwo abantu abagenda okusinkana Mayiga mu kyama abaali esente za Museveni ne Mayiga mbuno tuwajja kuba kwekalakaasa mu diaspora balina ekyama kye bagenda okutuulamu e California Mayiga ajja kusolovinga bintu bya gundi zaabwe structure zaabwe ze babadde bazisimbye mu diaspora Mayiga akomawo okuzizibukula kubanga baali balowooza bajja kutwebasa so njagala kwebaza nnyo nnyo abantu b'omu diaspora abaganye okutuula obutuuzi kubanga waliwo abaali babatunda ababalyamu ebinyeebwa abalowooza nti nno babategeerera nga bw'olaba bwe kiri ku ground nti waliwo eyali ebitaano nga yagamba NUP agiyina mu kisawo kye ye yalowooza mbu fayiro ze baamuwa mwe muli NUP nagira nateeka fayiro ku mmeeza ya Museveni n'amugamba bano nze mbalina bagenda okumala okumubalira okukebera mu bulifu keesi muganda wange nga mulimu ekintu walolabyeko ku firimu ezo ez'abamafiyoso abo akugamba teeka wali ssente zange nze ngenda teeka wali golodiwo ono nateekawo ssente oli agenda otuuka ku golodi nga bamuguziza feeke golodi muganda wange awo bato ne zitandika otunda golodi Museveni yagenda okukebera bwati banenga bulifu keesi mulimu feeke golodi kati anoonya omuntu eyamuguza feeke golodi ne mu diaspora gye bali structure ezo gye ziri kati wulira gwe wenna w'olaba owetaaya azungazunga mubeerekaawo okumpi awo awo bw'olaba akozebwa ati totawaana gwe genda mu maaso ffe tujja kukuwagira gwe genda mu maaso ffe tujja kukuwagira ndize nkubuuli so byebyo ebitawaanya Museveni ne gurupu ye ekirala ekitawaanya Museveni Museveni abadde akyali mu kubonaabona n'omukono his excellence gwe yatunuza mu njuba e Masaka bw'ati ng'enjuba ekoze eriiso okuva ku olwo basamirira ekintu ekyo bakimuwako version ez'enjawulo naye buli lwe bayiwa ensimbi ha muzukulu ogw'omukono wabula ogenda genda muzukulu naye kandaba oba waliwo kye tuyinza okola kuba omwana ono alabika connection zize ziri direct ne Katonda kandabe ate labawa kati Museveni abadde akyali ku bunkenkobwe bakyamukebera afunye ebizibu bibiri Museveni lwe yasemba okubeera mu bunyolo siteegi ye yagwa Jeno Bigodo yabadde addayo ne bazimba siteegi Jeno Bigodo waliwo ebintu ebitambulira ku Jeno Bigodo naye musoke mulindeko tumalobbi musoke mulindeko era Jeno Bigodo teyalabiseeko ewa ebunyolo naye yabadde ataddewo ono gundi anu Toyota Toyota aliawo yakulanga magalo ne bannange Toyota yakulanga magalo
munange nga waliwo nabbanja yakulanga ekidomola kyakapipa omusirikale wa nabbanja yadduse ku stage ete nabbanja nabbanja yusefu nabbanja bakugirawo abo abasirikale abatya bwe batyo nabbanja mukazi watu yagezezaako okweyiringula ate nayo bagambye gundi byabadde tebinnasaasaana ne mbagamba ne mulowooza nsaaga bwe navudde wano nga buli muntu ankubira ngamba yabanange bale pastor osaaga mbuno stage egudde temunalaba ku bu video obwo Toyota babadde ku stage bonna beetuumye stage nekutuka Museveni lwe yasembayo okubeera ebunyolo stage yagwa mutabani we lwe yabadde addayo simanyi bali awo balekana ngongongongongongo stage negwa ffe mu nsi ey'omwoyo tetutwala kintu for granted eyo message kati Museveni nabyata ayina okukisamirira era bali eyo beebuuza kubanga bo mu nsi ey'omwoyo waliwo ebintu bye babagamba nkugambye Museveni agenda okukola ekintu mu nsi ey'omubiri akisooka mu nsi ya mwoyo kati abadde akyabonaabona n'omukono guli bannanga abasawo bamutaputidde omukono ogwo ate ffe twagutaputirawo n'olwaleero abadde akyaloga ogwo gwe gwavuddeko mugamba agende wa His Excellency mbu mu kibanja mulimu omugga mulimu emiti mulimu ekyoto oba His Excellency kateekyo ekyoto mbu mulimu ekyoto mbu nayokerawo ebintu mbu nayokerawo enyama kasooli naabeerawo naalya naabeerawo n'abaana be n'abasomesa ebyedda n'abagerera engero ku kyoto kati ekyo ekyoto bakyagala baagalamu evvu enku eziba zisigaddemu obwo obutundutundu emiti egiriwo bajagalako ebikuta bajagalako ebikoola basenene ku mazzi agayitawo agakulukuta abadde akyalwana n'ekyomukono guli kati kuzeeko ebidala omanyi kye bagamba mbu n'ekidala mbu n'embaga yagudde n'ekidala abeekalakasi b'omu dayasipula temukoowa mwongeremu amaanyi njagala kubeebaza mwenna mwebale nnyo mwebale eddala abasobodde okuyimirirawo okulwa bannaffe abali mu makomera ensawo za sanya tuzipostinga ku peegi oba ku peegi ya Olivia Katende oba ku peegi yange osobola ogendayo n'oziraba waliwo omuntu eyaguze ensawo n'agamba tuzigabire abeetaaga so bw'obeerayo nga kuba ye ali eyo mu nsi ezo ezaawala ezo eza promised land ezo ali omu promised land mu nsi ensuubize yagulidde ddala ensawo eziwera naye bw'oba oyagalayo ensawo ng'osobola okuginona nga ya round Kampala ku ezo z'olaba ezo eziri ku peegi nkubira ombuulire guni nkutuuseeko ensawo yo naye bw'ondaba nga nkutuusizaako ensawo toyogera nti ASP wuno nze ngendo gireeta owulidde tobuusa muntu mulala naye nga bw'obanga ogyetaaga akira bw'obanga okyasobola okugulayo ku nsawo pulize era sitiru twagala olunaku olw'okugenda mu makomera lugenda otuuka nga tulina tugende tubalabe tubawulire ate bye mututumye okuva gye muli naw eyo nvuddeyo tugenze mu kuwumbawumba wiiki ndowooza si yeesigadde kuwumbawumba wiiki tubadde ne wiiki nga sinaba kuwumbawumba wiiki njagala okwekoona ku nsonga gye nayogeddeko eggulo ey'ekibooziboozi kya Mpuuga ne Dini Lubowa Saava gyonna bawadde ekyawandiikibwa kyabwe naye simanyi oba baakisomye ekyokubanga endogoyi yali eweese Yesu n'etamera malala kuba yo yategeera nti Yesu ali ku mugongo ye mukulu era yo neekola byeyina okukola Mpuuga wali oyina omuntu gw'oweese ku mugongo era bwe wamusuula tolowooza nti ojja kusigala nga otambulira ku ngoye engoye tezaali zizo bagezaako okutta erinnya lya His Excellency bagezaako okuttattana erinnya lya His Excellency Kyagulanyi nga bakozesa ebyo ebintu bye bagezaako okutukomezaawo okutunyumiza ebyenjaga baakwata n'ebifaananyi ne babitwala ku Electoral Commission ne Museveni tebyamutaasa 2021 tebyalobera kuwangula Museveni kalulu yawangulwa akalulu n'olwaleero atambula ayita twawanga ntulege so njagala omanyi tetwagala kugira ekintu bwe tukirengera nga kigira wali tukikuuleyo kawaasi simanyi twaha kawaasi yasuddewo tawuli ebyobwakatikkiro yabivuddeko oddangamu
Tuwabali tuwakamuta andika muta andisiwe tutisimanya ajatwe ya andulila heranze sigadewo ori agenze. Katina webu dubo bali nye izifuso. Bagenze Namibi, bagala kabaka wawe, baba gambia li Namibi. Tuwa hakawasi, kati watoge la Buganda teina kabaka, Buganda kumamu nitukuli iko kabaka. Na ye nedda mula tukuli ikajirina. Awa Buganda weli. Na ye tugenda kugogola Buganda, tuwa bagamba, walua chitike na ye gira wano nemba gamba antino. Tugenda omuntu yenna ayimiridde mu kwela fenga aline, ngalimu Musevenizimu. Tugenda kukulumba ne wonoba wekwese mengo tujja kukufwa first leave abo babiri ate twagala kabaka waffe kawasi ne mayiga twagala kabaka waffe nao Buganda wuulira bino taina kabaka wuulira bino taina katikkiro kitegeeza nti kati abaganda baliwo ku lwabwe kubanga kabaka ngashali Namibia ya pocha n'ebimuluma Banji bagamba nti yawambibwa n'akwekebwa eyo. Ate be kikwatako olubabuuza bwe bakugamba nti abasawo ba bali bamujjanjaba okuva mu ggwanga erya Germany be basaba atwalibwe Namibia gy'abajjanjabibwa kubanga be Namibia bakugu nnyo okusinga ku be Germany. Olwaleero nga gatambula mu kubagalaga bulazi nti Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yafulumyemu mu ggwanga wadde nga kigambibwa nti yafunyemu liivu atawa mbagamba. Yadduse kwetegula kibabu kw'ebyo ebigenda mu maaso. Omumyuka wa Katikkiro Twaha Kaawaase yadde akavaayo nga yakeerangirira nti kati Katikkiro asigadde ku ntebe kyokka wawulira bino atena yavuddeyo n'asulawo ttawero n'agamba nti naye emirimu agiwummudde. Bajja kutuuka ekiseera batulage Katikkiro agenda okugira ng'atwalaganya emirimu gino mu maaso naye mukadde kano bakatikkiro bombi tebaliiwo. Kitegeeza ki? Depression abantu gye bataddewo. Abakulu batandise okujiwulira. Batandise okufunda mu Buganda. Tebasobola kujibeeramu nga tebanatulaga kabaka waffe. Abaganda bagamba nti okufuna emirembe mumale kutulaga kabaka. Bwe kitabeera ekyo, nammwe temujja kunyumirwa Buganda nga ne kabaka tajiriimu. Kubanga kikakasibwa nti kabaka gyali taliyo lwa kwagala kwe. Taliyo lwa kwagala kw'abasawo. Wabula aliyo lwa kwagala kwabo abamwagaliza okumuggyawo. N'olw'ensonga eyo. Abaganda temujjako kigere. Mwongere okubanja Ssaabasajja Kabaka. Tulabe nga addamu okufuna eddembe lye. Paka Mukama lw'anamusobozesa akomewo ku nnamulondo y'abajjajja be alamula Obuganda. Now, bampuuga baleese ekyo ekiboozi nga bwe mwakiwulidde eggulo abamu mukiraba ku midiya kitandise okutambula. Naye njagala muwulire ebigambo bino. Oyo mpuuga eyeefuula ow'ekitiibwa. Ayagala okwefuula mbu wa kitiibwa nnyo simanyi biki biki. Emabega gy'ovudde gye nvuddewo baakukubira essasi mu bwenzi tewali atakimanyi. Naye musajja gwe simanyi seruki watukola bubi senga essasi wali mukuba mu ddookooli. Okuba otya ekisambi. Oyo musajja yaani? Oyo yamukuba essasi yaani? Mumumanyi mumuteeke waawo. Wamawulira. Mwe bye mugamba mbu simanyi nze kuseresa anywenjaga simanyi yenywenjaga. Njagala ompeeyo ekintu kimu. His Excellency bw'amala okuyingira bw'ati mu politics. Sempiira bannange mwagala violence. Nabagamba wano. Wano tuba mu lectures, tuba tusomesa basomesa. Sempiira wuyensi yonna emuma. Sempiira oyina omusango lipotinga ku polisi ekuli okumpi. Omupotya mu kisambi lwaki wamukuba mu ddookooli. Wama ulira. His Excellency wamalo kuyingira politics. Bamuseveni banoonye ekintu kye basobola. Nga maze bwato okwewandiisa. Bwe yajja ne n'agamba yasoboddeyo okwesimba kubwa memba wa parliament. Museveni yamunyooma. Naye waliwo omuntu omu mu NRM yagenda n'agamba Museveni. Kulaale yasookera ddala. Rale ya soke dola His Excellency jiyakula mchadono. Omu tunagamba Museveni goma nyama nyigenda vyo walinze mbade kugula undi. Tukwate sente tuteke sente mukanti inti. Kanti inti ya wangula akaluru kano kubanga ya inamu kutuani.
na yeso la lua agenda kutuokisa ono mwana amanyi mungu kilo mna kwe chimotoka echi chilukurula na richaye abana rubetima kuchilukurula na waluo mtuwe ya lava na mugamba Museveni umano ono walinya muparamenti tuwedi kwa Museveni ya ze narwano uweruwero ngonyumi zaba na abavuvu kaba firebase oyotali mukanto munange nga nyoma nyoma bwato nga his excellence ayitamu nga tuka mu parliament nga bibyo ebintu bitambula bibyo bitambudde bibyo bigenze bugiri bibyo bigenze mutoji kwatako bibyo bigenze mwaruwa bwebava mwaruwa Museveni naddamu naita omuntu oyo namugamba gwe wangambe ichintu chino nenchi nyoma na iwa nwe tulaga buli omu agenda kufa tugenda kufa nga Museveni agamba na agamba wano tulaga tugenda kufa ero kuva kuolwo omuntu oyo Museveni ya muteka ku ye omu kubantu Museveni ba uliriza waba mugambi ebigambo aliyo ye wana echo choka Museveni ya mulaba mwama gezi kubaya mugambe chino kati hizo kusele sebo amaru kutu usawo Museveni baisa ekiragiro Museveni yaisa ekiragiro mu Uganda yonna okuvira ddala kuba viso village security officer okutuukira ddala ku region ku national n'abasaba buli police yonna ba DPC ba regional police commander omuntu yenna ayinayo reference ey'omusango ogwa his excellence Kyagulanyi bagutandikireko bano onyo musango gonna ku ka police okuva kujja baita police booth oba police post mpaka ku CPS nga tekuli musango gwa muntu gwa his excellence Kyagulanyi gwe mugamba anti no anywe njaga ngenda kutuula ne mama Ebeni tuteese wakiri afumbenga kubikola byenjaga ebito abisibire ku mmere bw'abasibye ampere ko Ebeni wakiri ebikola bibiri bibiri buli lunaku kuba njagala abeerenga Kyagulanyi sentamu kubanga okujinywa esobola omukuba ennyo njagala asoka giri ng'enva endiirwa mpola mpola bwati kati bwanakula ye yeesalirewo akomonteekomonte oba agenderawo ng'aginywera ku kyayi banoonya omusango okuvira ddala ku police booth mu Uganda yonna wakiri nti oba ayina gwe yatomeranga agenze ebundi bujo oba ayina gwe yakuba oluyinga ali mu Arua oba eggulu teayinayo reference neegi mu likodi za Uganda police kati oweekitiibwa Mpuuga omuteeketeeke w'emmengo emisango gy'ayina ku poliisi komisona wa NRM avuddeyo n'agamba eze ssente twazirya baazituwa era ne nkoleramu abantu bange Mpuuga yatugamba ssente siziryangako nkyazirinze mu financial ya enu gendo okinoonyereze his excellence tayinayo muntu yali amuwabidde ku poliisi kati Mpuuga naawe simanyi ddiini lubo wa saava ebyo byemu mugere mu maaso n'okupromotinga enjaga ngenda giwa Ebeni maama we bw'anaagaana nze ndigibba n'enjimuwa nze ndigibbirira ne mmuwaako n'agitandiikiriza kati ye ne yeesalirawo kiki kyajagalamu ebyo bifaananyi baabiteeka ku electoral commission naye tebyabataasa kati muze yagaboozi gammwe ekibatawaanya nakibabuulidde bwe munaaba temuzzeemu kuweeka oyo ku mugongo nga Bayibuli bwe yakisomeseza Matayo 2:1 olunyiriri lwa mukaaga mpaka ku 12 bwe munaategeera ennyiriri ezo omukaaga mujja kuddamu amagezi nyweze mukuwumbawumba wiiki kuba omuntu anywa enjaga talina musango ku poliisi omuteeketeeke w'emmengo alina emisango
Ebyo bye mumulaba atambula gwira na bwati bamupesa si mu kisambi. Atamanya oluzungu. Esasi terimanyi buno manya oluzungu. Yagamba it's unfortunate misomo. Mwa.